Metro Fama kyenda kanonyeze munane sanyuli obwenti ondise wanga kivumbi Bantubalamu olwero lwakuna ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa seba seka mukwano nedidda kasambula mwebali kubeera bannange empewo mugiwulira muti obudde bwa mutinti fe abasoma ku misembe giri egy'abazungu egyaffe twagiyita apparent movement of the sun enkuba evenedde enjuba eva ku equator edda ebadde eva ku Capricorn edda kati ku equator August 20 etuuka gwe mutinti ogwo gwawulira tuliyita obudde ne bubeera bwakanyiibwa budde buba bwakanyiibwa ng'endeku etereko omunnyo bwentyo programu eno ebeerawo ekiro pakusaawa 4 tuka saawa 5 tesitesi mbeera Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu ndi abannabasi muzukulu wa kazenazena njikola ya Metro kusomesa buwangwa abantu abalina ebibuuzo byammwe abantu abalina ebyobuwangwa ne mutubuuza eno kusomesa buwangwa bwaffe tetulina gwe tulwana naye oba tulwana kusomesa bajjajjaffe ekintu kino bakikolanga batya era okuva olaba ngikoze okuva mu 2008 era okutuusa nakaakati era yevuddemu ebitabo ebyo byenziza empandiika nga musinziira ku ebyo ebibuuzo ebiba mu mbuuzizza kati n'olwaleero waliwo mukwano gwange yankubira essimu nga ŋŋamba nti yazaala omwana bwazaala omwana mukyala we yalumwa ng'omukyala era bw'abeera n'olubuto essaawa bwetuuka ey'okuzaala mukyala yabundula kalayi y'amazzi era omwana n'abula taddanga ayite omwana teyalabika naye nga yalumwa ddala n'ambuuza nti oyo mulongo era waliwo n'omulala era yankubye yampeereza message kuno kwali ku ssimu nga ŋŋamba nti yazadde omwana naye akagere kaliko empeta kifaananyi ky'empeta naawe nja kuddamu nga mumbuuza balongo ekyo kyonna kisoma tiye kati olwali tugenda kutunuulira omulongo oyo omukyala ono mukwano gwange ekibuuzo kituufu nnyo omukyala wewe yazaala omwana ate si ye yekka n'abala muzaala abakyala bammwe bazaala abaana mu mbeera eyo ekintu kyeba tekirina kutuuka kutoyinza kukakasa nti Bantubalamu ebintu ebyo gyebiri ekyampandiikisa ebitabo ebyo era kyekimpasiza n'omuganda taggwayo ebintu bino mwe bigenda okufulumira omukyala bw'afuna olubuto ne lukula ne luzimba n'atuuka okuzaala n'ayiwa amazzi gokka ne kutagirako muntu omwana oyo ayitibwa mulongo munange mama nakawuki nkutumidde nnyo munange enkonya webale nnyo munange engoye zange webale kunyambaza mama webale kuwambaza katabaniko Bantubalamu Kivumbi omulongo oyo tumuyita mugga bw'aba mulenzi omuwala tumuyita namugga gemanya gw'owulira nti mama bwe yalinga agenda okumuzaala omwana oyo ayitibwa mugga waliwo namugga erya bazzukulu bakasujja nero balituuma n'ab'emmamba batuuma namugga naye mu buwangwa omukyala bw'abundula amazzi nga mangi omwana oyo n'amuzaala yekka ayitibwa mugga bw'aba omulenzi omuwala ayitibwa namugga nkyo nkimazi aba mulongo w'omusambwa nkuba tekya kuli kwe tusanga ebukomero wali mu Ssingo ku lusozi awo ebukomero we wali era omusambo ogwo nkuba tekya nagukola ki nagusomesaako oba ne mu kitabo ensiba y'abalongo mulimu omusambo ogwo ndoza naguwandiikako enkuba tekya tumanyira okugamba nti maama enkuba omunaku tekya enkuba teggwa mu mutwe omusambo ogwo nkuba tekya ye nannyini mwana oyo gwe bayita mugga oba namugga ng'omukyala yabundula amazzi gokka n'atazaalirako omwana mukwano gwange wulirize yambuuza ekibuuzo kino naye ate abamu ekisinga okunnyiiza mumbuuza ebibuuzo biba bingi ali ne mutaddeyo okuwuliriza radio mwemala ate okukisomesa nti ekibuuzo kyange wakiddamu sibiddamu ebyo mutwale obudde bwe nti programu tugiwuliriza buli lwakuna otwale ekibuuzo kyo oyinza okwesanga nga ate kati waliwo ebyafuluma omwaka oguwedde Septemba bye sinaddamu Septemba w'omwaka oguwedde ngenda nkojolako ebipya n'ebikadde bwentyo muna omwana oyo bw'aba tumumulisa
nga tumumulisa bumulisa tutekawo olubugo akawungeezi essaawa ng'emu bw'aba omuwala tugenda wansi w'omuti gwe bayita ekifabakazi mu lukatawadde tukiyita ekifansimbi wamulisibwa. Omulenzi kifabakazi ekyo kijjako ekimuli kya kimyufu. Fe abaana babizanyisanga nti lino lyata kivaamu ebintu ebikola ki ebigwa ebifuumuuka bwe biti. Omulenzi ye amulisibwa ku kisumuluka ku lukandwa olumeze mu kiswa eky'ensejjere. Akawuka ekyo akanyenyenkula akajja ke kakwatibwa era ke kasibwa. Omwana oyo asibwa mugga oba namugga, asibwa muwanga, jjajja w'abaana muwanga oba lubanga ng'ali ku mutwe, ng'ayambibwako omukyala aliko emmandwa ya Walumbe ettanda kabaka Bulamu. Kati katugambe nti Bantubalamu nze ndi wano, nze ndiko lubanga oba muwanga. Kati omukyala oli yandibadde alina okubeerako Naalongo, essaawa eyo Walumbe ettanda yalinnya oba Naalongo Kawala Namirembe muka Walumbe, ne bayambagana okusiba omwana ono mugga oba namugga. Ensolo ye era zikyuka. Omuwala asibwa n'embuzi eyabitanga emyufu, abamu bagita katako oba kakambaale, balina bye bakiyita abalaalo, kasimanyi katambala kambaale, naye ffe tumuyita lutango omumyufu, eba ya brown naye ng'erimu agaba agageeru. Neeteekwa kubanga nkazi bw'abeera nga muwala, bwe bamala okwetegereza nti ono omukyala yabundulwa mwana amazzi, yalina kubeera mwana muwala. Tukozesa enkoko embuzi enkazi eyo eyabitanga emyufu, n'enkoko enkazi era eya lusubi nga myufu. Lusubi ye yebeera n'obwoyo obumasamasa mu kyenyi ne ku biwawaatiro, era mu nkyala zo ziba nnyingi ezirabika nnyo. Bw'abeera nga muwala ngambi lutanga omumyufu n'enkoko eya lusubi emyufu. Ye omulenzi ebeera seddume w'embuzi eyabitanga enzirugavu ne sseggwanga ya lusubi omuddugavu. Gwe mukwano gwange yazaala omwana, wabundula bubunduzi mazzi, amazzi ne gaggwa mu lubuto, omwana n'abula. Oyo omwana yayitibwa mugga oba namugga. Gino gy'emikolo egimukolwako. Mulongo w'omusambwa nkuba teca. Era omwana oyo asibwa mumpu era nga tusiba kasowole mu mbugo mwenge ngozi mwenda, ne basiba mu lubugo lwa kimote n'emiddo. Bino tebimubulamu. Omuddo kalibatanya. Omuddo kalibatanya Katawadda yaŋŋambye gwe muyita kasalabakessi. Mu Lukatawadda gwe bayita kalibatanya. Luva ennyanja agwo tegubulamu, ye nnanda ensajja eba myufu. Ne tubeera n'olungubanguba nalwo lunteekeddwa okubeera nga mweruli. Olungubanguba lwe tuyita amazinga oba nakitembe, abamu bakayita nkakaweekera mabega. Kabeera nnyo mu bitooke, kamera nnyo mu lumonde, kajjako obukola butinitini ne kujjako obuyengo obutonotono obulinga obusigosigo, bakayita akaweekera mabega. Kale akantu ako omwana oyo bw'atyo, ebyo tebimubulamu. N'emidde egy'abalongo gyonna egisiba abalongo n'etwekisize. Ngambye ow'okumulisa omulenzi omuwala ku muti gw'ekifabakazi otteeka olubugo n'amulisibwa ekiro n'ajja. Bw'abeera omulenzi amulisibwa ku kiswa ekyameramu olukandwa naye nga kyansejjere. Awo yenjawulo. Asibwa mu bw'emisambwa naye era nga tusiba nga kasowole. Aterekebwa mu kagoma. Akagoma ako kateekeddwa okuba nga kaabajjibwa mu mwolabanaku, omuti gwe tuyita omwolabanaku. Ogwo sijja bagamba ku lw'obulungi bw'eggwanga lyange. Omwolabanaku ke tubajja akagoma ako, era omwana oyo yedda
mwe yateekebwanga mu kagoma kali kaba kampimpi katono bwe kati, era oluusi bamuterekangamu ne bamuleegeramu ne bamutereka omuliro kwa bamussa mu mugugu gw'abalongo. Omwana oyo mugga oba namugga. Katonda yaŋŋambye ti bw'atasibwa biki ebijja mu kika. Bino bye bibatuukako singa omwana oyo mugga oba namugga nga tasibiddwa. Ekika mutandika okukola, mutandika okweroga nga muloga mweroga ate muloga ne baliraanwa bammwe. Oli nga aloga nga mutandika okweroga olw'okuba omwana ono temwamusiba. Era omwana oyo aleeta obukyayi. Mubeera bakyayi, omuntu n'akukyawa n'okyawa omuntu alina kye yali akkoze. Oba nga obeera awo abantu nga tebakwagala lwa mwana oyo. Era obukyayi obwo buviirako n'okubeera nga obeera awo n'olwokuba wamukyawa n'otandika n'okuloga n'ofuuka kalogo kalenzi. Omwana oyo aleeta effutwa. Ng'olina effutwa toyagaliza. Muganda wo bw'agula kagaali oyisibwa bubi. Gundi yafumbiddwa n'oyisibwa bubi. Gundi yakoze kino n'oyisibwa bubi. Ng'olina effutwa ng'eri emmese ekunkumulira omummonde gwetemaleewo. Olumala okugulyako ali ne gukunkumula negukunkumulako omusulo gwanaagulaba oleme guddayo gulya. Omufumbe lyeffutwa ng'olirina. Omubeera batamiivu nga munywa omwenge ewammwe nga muba bayitirivu, munywa omwenge ku makya n'olweggulo. Obwavu obukyuma nga mubeera awo, mubeera baavu saawa yonna, muba baavu. Mutandika okugwagwa wala n'okusiriwala ng'abaana be basiru, muli bagwagwa, mwe mukwata ebisolo, mwe muli biri awo biwogwagwa, mwayonooneka ku kyalo olw'okuba temwasiba mwana ono mugga. Mukwano gwange yankubira essimu, kibadde kitutte omwezi mulamba, ne nkugamba ekibuuzo nja kiddamu. Omulongo wo muzzeemu era olina okunnoonya nkuwaani anaakusibira omwana oyo mugga. Ettemu mutandika okwetta mwekka kwa munnakugambyeko n'okwata ejjambiya n'omutema muganda wo. Omwana wa mwannyoko amukuwadde n'omwokya nga bwe mwalabye mu mawulire gewiiki ewedde. Omukyala n'ayokya omwana we neyiba n'amuyira amafuta n'amumako omuliro. Ettemu eryo olwakuba ojja kwesanga ng'omukyala ono balina omwana oyo mugga oba kigga. Essomo ery'olwaleero bwe lityo bwe libadde nga nziramu ekibuuzo kye mwambuuza. Mukyala we yalira olubuto era nga luddala kweruli, n'agenda nga ne mu ddwaliro ng'omwana bamulaba. Bw'atuuka ogenda okuzaala, omukyala yabundula benseni y'amazzi era omwana n'abula. N'ambuuza nti oyo mulongo? Ye mulongo kimugga oba namugga? Omulongo wa musambwa gwaffe nkuba omunaku tekya guli ogusangibwa ebukomero wali mu Ssingo. Era ngambye yasibwa mumpu. Bw'abeera omuwala nga bamaze okwetegereza, omuwala akukozesa embuzi eyalutanga enkazi. Ngambye enkazi n'enkoko eyalusubi nga myufu. Omukazi namugga. Omusajja ebasa eddume eyabitanga enzirugavu n'enkoko eyalusubi era enzirugavu. Omwana oyo n'asibwa. Era asibwa n'enkanamu. Asibwa eddiba kyekiteekesebwawo muwanga ti olumala okugira gundi omwana ono ye ng'omuntu aweebwa ebintu n'asibwa n'eddiba. Bwe zityo ekibuuzo mukwano gwange kye wambuuza nkizzeemu nti ozadde omwana naye omwana ali bw'ati. Waliwo omukwano gwange ow'omu Bizinga Ekkoome yaŋŋambye tusomese ku mandwa ya Kibuuka Omumbaale. Kibuuka mukwano gwange ali ku Metro Farm 9:8. Program nino nkisemu nga Kivumbi Bantubalamu. Nze njiteekateeka era n'engikuweereza. Ebeera live ate okuva mu 2008 ekolebwa
ya buwangwa bwaffe. Mukwano gwange senga wefuna omukisa wanoogula akatabo ensalira n'ennyingiza ya Lubaale mu Kiggwa, emmandwa ya Kibuuka nagyogerako nagyowandiika. Nagamba nti Kibuuka Omumbaale muzzukulu wa Musisi, era mu Kibuuka Omumbaale mutabani wa Wannema eyeddira enkejje, musajja mutabaazi, tawongererwa Banyoro. Omunyoro tawongerera aliko mmandwa yaani ya Kibuuka, kubanga be baamutta ayinza n'okukutta. Nagamba ti emmandwa eno eya Kibuuka esalirwa mu nkoko embereberye ku ssaawa 11 ez'okumaliiri. Seddume w'embuzi ey'ekiba ekyeru mu mabunda lulinga luyina naye nga bugiba kisala bwe kiti ne kiyita ne mu bibeere. Embuzi eyo ennume eba myufu ne sseggwanga eya lujumba emyufu, era awuuta omugerengejjo omusaayi, era n'agumubuusibwa. Taata amukwata ku mukono muwanga, akukwata ku mukono gwe mukyala erinnya ba yenna Musisi, naye akukwata kaganye nti nze Senkulu, bwe mala okusalira ensolo egundi eyo nkuwusaako nange nempuuta, bwe tumala okuwuuta nenkukwata ku mukono ne tubuuka ensolo eyo ebettiddwa, kwe kubuuka omugerengejjo. Era eddiba nga bamaze okugibaaga bereosibwa eddiba eryo lye tuyita eryenkanamu mu kifuba nga lyesimbye, omutwe gutunula waggulu, akakira ne kalebera eno wansi mu bukyala. Bw'obanga bulina Musisi kufa abasajja ku busajja, akakira kano akakuzi ne kalebera. Mbeera nga abamba eddiba, kati oyimirire eddiba eryo balikusibe butengerera ng'omutwe gulabye waggulu, akakira kati tugatta obukono kuno, obugulu akakono n'akaddyo ne tukusibira mu mugongo, n'akawansi obugulu obw'emabega nabwo ne busiba kuva ku kkono okutuuka ku ddyo ne tututta, ne wakolebwa olutembe n'oweebwa ebintu ebirala byonna Kibuuka n'ekifundikwa. Era nagamba oweebwa ekifundikwa n'effumu ery'ennimi ebbiri era n'eryakasaale nalyo gyeriri aguli mu katego gaago. Era nagamba nti tumuwa n'akagaali ka bayisikolo, maanyi ga kifuba akaffa akakadde, n'omuggo gwa Kibuuka oguweese ku bintu ku ggaali. Ffe abaakimanga amazzi ku nzizi n'oteekako ebidomola n'osibirako omuti ogwo gwe muggo guweebwa Kibuuka, ne tukuwa butida era n'oweebwa n'empenduzo. Empenduzo Amasaka gye bayita enkolombojjo, n'ekiwabyo nakyo kimuweebwa. Kibuuka yaloosa ng'ovuga eggaali, bakugoba n'otumbira mu bbanga ng'ekinyonyi. Yaloosa ng'olwana olutalo ng'oli mu bbanga okasuka amafumu oba mundu. Kibuuka yaloosa ng'oli ku muti waggulu obuuka ogwa wansi. Kibuuka yalumya ensingo, yasanyalaza emikono n'ebibegabega okkuluma. Ate musajja mukambwe nnyo, era Kibuuka nga tomuwadde alemesa okuzaala n'obeera mugumba. Mukwano gwange ekyo ekibuuzo, mukwano gwange Namusisi ow'Ekkoome mu Bizinga mwe bali kubeerayo. Ampuliriza ali ku Metro Pharma 9:8 nkyali Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu ndya nabasi. Okuyiga tekuggwa, ate buli lwogaana okuyiga okwagala okumanya n'olowooza nti omanyi,
era ofa tomanyi. Ate oyinza okulowooza nti omanyi naye ate nga tomanyi. Ebintu bino mbibasomesa bangi nnyo, muliko embuyaga naye temwasamira. Ekintu ekikufuula nti oli musamize, nti oyo yasamira, mbuutu kuvuga ne bakulinyisa mu byoto n'olya omuliro. Jjajja n'ayogera, buli mbuyaga n'eyogera, n'esalirwa, n'ewuuta omugerengejja omusaayi gwayo, n'enkoko bw'etyo, ne bakusiba amaliba, ne bakulinyisa mu kyoto eky'omuliro nga kitetta, n'okiyimiramu naye nga tosiriira. Oyo gwe bayita omusamize. Wasaamirira bajjajjaabo. Era n'ennyama ne bakuliisa ne ku nnyama ey'ekibumba eyo ne bagyokya, jjajja ne bagimuliisa, njajja n'agabula, ne bafumba n'ekijjulo, ne bakufumbira n'oluwombo lw'ensolo eyo gy'osamidde, akasawo nga mulimu emiddo gy'emmandu eyo n'emiti, n'ogirya. Ensawo eyo kyekikufuula omusawo. Kigundi nasamira empewo gundi, nina amaliba gaayo mu keesi mwegali, bankolera olutembe lwayo mu nsimbi n'amatembe. Jjajja yalweyogerera. Era nina ekifundikwa kyayo eky'olubugo. Bw'aba munyarwanda nti ebyayo eddiba lyalyo lirina, oba mulundi nti olirina, n'amafumu n'endeku zaayo. Bw'abeera nga kibuuka, eriyo n'ejjembe lya kibuuka, n'ejjembe lyo nalyo ne likolebwa nga nalyo liwange, ekyo kyekikufuula nti wasamira. Era bw'ogenda mu kaseera ke babuuza nti oyo akufuuka musawo, bakubuuza ani yakutendeka. Si bino ne bw'ogula ebintu ne bijjula ennyumba, ebyo oba owongereddeko buwongerezi. Kumize kapanado ke bakuwadde Lubaale nakkakkanako, naye kwe bayita okusamira. Obanga musirikale gwe batutte bamutwala mu training n'amalayo omwaka, enkuba emukuba, amasasi ganyooka, bamuyigiriza, bamugjamu ak'obuntu. Naffe bwe tuli mu buwangwa nti gundi yasamira, ekikukasa nti kiki ensolo si kugula nnyama kulya. Ebyo muba mulidde byejjulu byammwe. Jjajja ayagala kuwuuta nga ali ku mutwe gwo. Era teri tubasalira Lubaale nga tali ku mutwe gwo. Era omutono ennyo waliwo ayambuuza ekibuuzo nti omuntu asobola okubeera n'emmandu ezisukka mu 3, n'osamira Lubaale, n'osamira amayembe n'emisambwa. Omusamize omuntu gwe bagamba nti yasamira alina emmandu entono ennyo abana 30. Nti gundi yasamira emmandu entono ennyo 30. Kubanga oteekeddwa okubeera n'omuzimu gunannyini Lubaale ogwo. Ate abala bakisukka ne mugumu. Buli muzimu ginamba z'omuzimu y'olina ne Lubaale waagyo. Onteekeddwa okuba omuzimu gwe gunannyini era ogwasamira ku Lubaale ono. Gwe gulina otubuulira. Gulina otubuulira ebika by'ebitambo bye gwalina ne bikolebwa. Nagamba era nkiddamu, omuzimu omunaku ennyo gwabanga n'ebitambo 4. Naye emigagga gyabeeranga kuva mu 10 okulinnya waggulu. Nga ggwe bw'ogamba nti bane nina ssente, kanzimba ngule ekibanja e Bugerere, ngule Masaka, ngule Ssingo, ngule egindi, ng'okuuma bugagga bwo. Era bajjajja kyabakozesanga ebitambo ebyo. Buli kitambo kirina ensonga. Ekyokuzaala, ekyobugagga, ekyobuganzi, ekyobuwangaazi, ekyokulunda, ekyokubaza emmere. Kale omuzimu guli okuba n'ebitambo. Katugambe nti gwalina 5, ezo mmeka ssebe yambuuziza ekibuuzo ekyo. Gwalina okubeera ne Lubaale. Lubaale z'empewo ez'ennyanja ezaava essese. Z'ennyanja era mu kitabo Omuganda taggwaayo mu 2.
eziva essese kwe kuli Mukasa, Kiwanuka, Musoke, ezo zikolebwa 3 mu nnaku 2, zo zotteeka zitambula kye kikome eky'abasatu. Kibuuka Omumbaale, Wanema, Musisi, Kitinda, Alosa Timba, adimanye Crocodile, Gonya, Lutembe, ezempewo zonna Nende, ezo zonna mpewo nsese ezibayita Lubaale lw'okuba zajjira ku nnyanja na Lubaale. Oyo ye Lubaale ne zituukira mu Lusiiti, era mu w'engonge yabazireetanga Najjemba mu Lusiiti, era yazikongojezanga ku ddiba, era bwe zaabanga zituuka wano era bw'ogibuuza nti empewo nga wasamira ddala ng'oliko empewo, bwe babuuza Mukasa era bamubuuza mu Lusese n'abuuzibwa. Era ebigambo ebyo nabiteeka mu kitabo kino bwe bamubuuza, era n'abuuzibwa nti ku Lusiiti e Busaabala okujja ku lukalu ojjira mu Kitiiti mu Nvubu. Kati ezessese osamidde 10, ebitambo osamidde 10, ssebo olina bimeka ebyo? Kati onakukwata ku mmandwa, emmandwa ze z'olukalu. Muwanga ekyo kyotteeka oteekeddwa okuba naye. Kawumpuli omuyego era by'ovulaba nga ebigundi byabizo by'emmandwa ezo zonna ziri ku lukalu kuno. Ndawula oteekeddwa okuba naye. Ekyo teeka Bamweyana oteekeddwa okuba naye. Alosaba abalalu, bayimbi, Mabaala, ezo mmeka? Ezo Timba n'Engo teeka. Buli muzimu guba naye, oyo asiba olubuto n'oloota amagi. Timba n'Engo, Mayanja, eyo yoteekeddwa okubeera nabyo. Kati koogatta omusambwa jjajja gwe gwakuumanga Lubaale we, guyinza okubeera alina omutono abana gumu 2 okulinnya waggulu. Eyambuza ekibuuzo ekyo weebale. Ezo mmeka? Eyo bw'oba nga tonnabituukako ebyo tonnasamira. Gujjukira ne Muwanga ejjembe lyoteekeddwa oddiwanga erikuuma embuga erya Muwango. Amayembe alina ennyo amajembe. Muzimu gwalina amayembe amatono guba na 20. Gonna buli jjembe lirina okuwangibwa mu nnyumba yaalyo gye lyeyogeredde, n'ensolo n'embuzi n'ensozi gye ziva n'emiti n'emiddo. Amayembe 20 oba osamidde ezo masebo mmandwa mmeka? Ate nga tojjeeko gwano ogamba gana jjajja gayogera, naye ate nga buli mmandwa ate lina eryayo lyoteekeddwa okuwanga erigikuuma. Ezo n'ogateekaawo amayembe. Omusambwa ngwogedde. Buli musambwa gulina kasowole asibwa. Jjajja ayinza okugamba nti owange nkali bwe nabagamba era olwokuna oluwedde nti bakasowole nze bemmanyi abawalumbe Kabaka Bulamu, ab'emisambwa bemugamba jjajja ngenda kusaba balongo ba Walumbe Namagoye. Yate amala kumweyogerera. Kino ekiwuka ekibika ekikaaba ekitambula kikaaba ekyo kibaganye Namunyenye, Envunyu, Nawandagala, Nyanyagize, ekikennembi ekimommo ekimyufu, oba kino ekiwuka kye tuyita twakigamba nti zinaazina n'amatimbo bwe tuba tubisanga nnyo mu nnimiro nga tulima. Zinaazina n'amatimbo ne kyekyusa ne kizinyisa omutwe bwe tekiriko biwawaatiro, kisangibwa nnyo mu ttaka. Ebyo by'ebintu be balongo ba Walumbe. Abo jjajja n'akugamba nti be balongo bange Kabaka Bulamu, ne mubasiba nabo ne bateekebwa mu mugugu gwe.
ebitambo nabyo ne bibeera n'ebyabyo kasowole baabyo siga namagoye gongolo kovu janzi kanyenyenkule akasanyi ka Naalongo kagata kwebe munumba kalarankoma kyekiwuka kino kiminsi kiba nkongoola mabeere buli omu kyajja n'ayogana nti okabuzibwayo ati ne basibwa nabo ne bateekebwa ku bita gwoba osamidde mmeka ezo oba tosusizza era bw'ogamba nti osamiddeko emmandu emu oba tonnasamira ate abasinga obungi balowooza nti egundi bagambye nti akuluma ne bakuwa ku lubugo lwa gundi nti osamidde kiringa njala kuluma ng'ebadde ekuluma ne bakuwa ku munwe kw'eryenvu alusa zireme kutta kwe bayita okusamira mbuutu zirina okuvuga nga temuva wa Ssenkulu mubeerayo ne bayimba emisana ne bayimba ekiro Lubaale n'abakwata ne muli omiriro ne muyimirira mu muliro ne bayengeza nnyonde eyengeredde nokalya bugalula ne bagikuwa ojja mu ngalo zo ogikomba ogizikize era ogyeyise ku muliro ku mubiri era ne bakusibana buli mandu essaawa ya neetuka ne bagisiba amaliba ne bakutunga ebifundikwa osamidde n'amayembe jjajja wa Lubaale bwe biba bimaze Mukasa ne bamutwala kukola emikolo Mukasa akozesebwa saawa 11 ez'akakumakya ne bamutwala n'amalobo kwe kulotebya ng'ovuba bw'oba tebamuvubisizza ng'ayina eddobo mujja kuba baavu kubanga mujja kuba temukola Mukasa jjukira essabo lya Mukasa ogwo omukolo balina ogukoza Ssenkulu ng'alina jjajja wa Lubaale omukyala ne muvaayo Ssenkulu n'akola omukolo gw'akawolongojjo ku mayembe saawa 10 ez'ekiro ne mugenda ku mugga omuli ettosi ne bakuyimiriza mu ttosi n'okola omukolo gw'akawolongojjo gwe ng'emmandu amayembe gali ku mutwe bw'oba tonnabikolwa oba tonnasamira Mukasa ne bamutwala ne bamuttisa enswa nga zibuuka n'omulisa obutalemesa mukongozi kutta nswa wadde kawumpuli ali tetalya nswa naka naye omusamize ateekeddwa okulya ku nswa jjajja akukkiriza bwera bw'azigaana ngoma ya Mukasa tebamuttisa nswa eyo yonna training tyosamira abalaba olitendeka nga naawe obiyiseemu Mukasa ne bamutwala ng'ali ku mutwe jjajja n'ensuwa y'amazzi ne mugenda ku luzzi n'okima amazzi n'ogaleeta nga Mukasa ali ku mutwe n'ogaleeta mu ssabo Ssenkulu Mandwa n'akutikkula n'agakujjako n'agayingiza mu n'agamba nti omukongozi akimanga amazzi kaabe muwala kaabe musajja ateekeddwa okukima amazzi era jjajja ne bamuwa ku mazzi ago galeese n'abuulirirwa jjajja ne bamutwala n'atyaba enku ng'ali ku mutwe mu kibira n'adda okwo kwe bayita okusamira nti nasamira Mukasa ne bamutwala n'atema ebibi bya lumonde n'abyala ng'ali ku mutwe obutalemesa muzzukulu kulya lumonde n'okubyala emmere era ne bakola ne mukyala wo ne bba omukolo ogw'omulaggu mu bibibi Ssenkulu ateekeddwa okutwala gwe nti nasamira Lubaale ddala Lubaale byayogera byebyo okutwala mu ssaawa ezaki ez'akalasamayanzi ne mugenda ku ttale naye ne mukola omukolo ogwa kaffecce n'akuliisa emiti n'emiddo nga bw'olaba ente bwerya omuddo okweganga okunyweza empewo ku mutwe tigundi yali emiti musawo Ssenkulu ng'ayita mpewo ku mutwe nga bw'agenda aziriisa sebo si kukutula ng'oliisa mannyo go bw'oba nga tewabikola ebyo oba tewasamira
okwo kubayita okukola ki? Okusamira. Nabuzaana ku nsiko n'akutwala n'akuyigiriza eddagala nga jjajjaawo ali ku mutwe. Nabuzaana n'akunaaliza ku nsiko. Nabuzaana ali ku jjajja wa mukyala n'akukolako emikolo. Era bw'omuvaayo ne bateekateeka emigugu oluva ku nsiko ne bakutwala ewuka ewuwo gy'osula mu kazigo ko oba ewammwe. Nabuzaana n'ayingiza Lubaale wo mu nju ne bamubuulira ne bamulaga nti ono Lubaale jjajja wo kola wano wafunda olifuna genda opakase, ono ye mukongozi, ono ye mukyala we. Ne bamulaga Lubaale wo ne bamulaga kobe mukazi oba musajja. Bw'obeera mukazi musajja omukazi ne bakuteeka ku kitanda n'otuula ne bayita mukazi wo naye n'atula ku kitanda. Jjajja n'alaga ne bamulaga Lubaale wo ne mukazi wo obutakulemesa kuba mmese. N'omusajja naye n'omukazi naye bw'atyo ne babikola. Ayogera nti gundi yasamira. Era kye kyatwazanga abantu bano n'ogamba nti omutende gundi agenze kutendeka bwe kimwisa omutende. Otendekebwa wamalangayo emyaka 14 oyigirizibwa emikolo n'ofubutukayo nga tusibe bano abanoonya ssente nti ngenda kusala bantu. Ffe mu lubuwangwa tetusala bantu, tusala bisolo, nkoko, mbuzi, nte, ndiga. Tewali kisukkawo, tetusala njiibwa, tetusala mbaata. Teri Olubaale asalirwa mbaata oba njiibwa. Ne bakuyigiriza n'obeere wa sitaatawo n'akuyigiriza emikolo nti kino obulwadde bwe buti babujjanjaba bati, bakola bati, guno omukolo gukolebwa bwe guti. N'oba ng'oli mutendeka n'ogaa nti gundi baamutendeka ali mu ttendekero. Kye bavuga nti gundi musawo, yali obusawo. Egyo emikolo bagikuyigiriza. Ate naawe kennyini lubugawo n'ofuna olunaku n'oteekateeka olunaku. Jjajjaawo n'ajja mu lubugawo n'ajja n'okwata lubugawo ne mugenda kafuga nkande n'omunogera n'omuliisa naye n'akuliisa titonvangamu gwe lubuga wange. Aba muwala kaabenga si wa kikakyo naye lubuga wo si kumwebakako, si kumuganza. Oyo yakubeererawo mu bulungi ne mu bubi ne bw'onooba ofudde oba ofiiriddwa yalina okunaza Lubaale w'amaziga. Ne muvaawo ne mugenda ku lukandwa ne mululya ng'embuzi n'ebyakkaffe. Ne muvaayo awaka oteekeddwa okubeera nga wasse embuzi enkyala yabitanga n'ogimwanjulira. Mukisokola gimwanjulira nga temunnagitta nti jjajja Nabuzaana no y'embuzi yo tugisale tiye. N'avumba Nabuzaana agenda kugabula. Kwono lubugawo olina okumwambaza gwasamidde n'oyambaza mwannyoko mu Lubaale oyo lubugawo. Era bw'omala okumwambaza ekikooyi obutiiti n'omuwe ekifundikwa n'omuwe ekibbo n'omuwa n'ensumbi enzirugavu. N'ateeka omukeeka mu mulyango gw'essabo lyammwe. N'alannama n'omubuuka. Si kumwebakako, omubuuka mussa omukago. Takuvangamu takolanga ekibi naawe tomukolanga bw'oli mwepankirako Lubaale abali kuttanga. Egyo emikolo obutagyekola kyovula nti temulingi n'obwenzi. Ng'oli wempulira omusawo ali awo wano mu ggombola y'eggombe. Abaana abatwala mbu bagenze kusamira ate abaana ne bazaala mu bannyinaabwe. Maama omutaata omunagamba mbu bakuza Lubaale mu bibyama bya Lubaale. Banne Lubaale tabeera mu bwenzi. Lubaale tabeera mu era buweebaka ku mwannyoko oba lubugawo. Ekyo kive mu Lubaale. Olina okuliwa ente mwenda n'emikolo eginakkolwako. Anaagikola oteekeddwa nga nze Bantubalamu jjajja aliko katawadda wange jjajjange. Bw'oba tolina bukadde 10 tonsemberera. Bukadde 10
kubanga kijja kudda mu baana bange. Mwannyoko takwebakako. Era waliwo n'omulalira omukyala senkulu yamugamba nti mugende ogagawale, mwagala ogawala, mwannyoko aliko empewo, genda weeganzike ku mwannyoko naafuna obugagga. Naye kati buweddewo. Ebintu ebyo bya kisiru. Omwana wa kitaawo ne nnyoko ng'omubikkula embugo. Ewaffe tebikolwa mu buwangwa. Era yakikugamba bannange oyo mulalu. Okuyiga tekuggwa. Nkyali Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu. Egyo emikolo bw'oba tonnagikola gye njogeddeko oba tonnasamira. Era Lubaale bwe bamusalira nga tayogedde ku mutwe gwe oba oyokoze. Era bw'oba nga tokoze bitambo omulongo w'enkanamu ow'eddiba n'amayembe gaako, era nga tonnasamira na Walumbe kumusalira ne bakusiba eddiba lya Walumbe n'ayogana mayembe ge, oba tonnaba ne bw'onookola Muwanga ne bw'onookola Musisiba oba tonnaba. Ezo zempewo ezikuuma omukongozi ezikuuma ekika, ate zengagga zezigaba obuga ne bw'onookola bamweyana n'omuwa ebibye nga tokoze bitambo. Ge masaba okumera ebiswa ne bimera mu njigi ne bimera buli kibyero ne bizike ne mweroga ne mutandika okufa nti gundi yafiiridde mu ssabo. Ku Walumbe mwamusalira bakusibedde era ne bamugema. Senkulu yalina okukola ekintu ekyo n'asalirwa. Sigenda kubikka ne bw'onoobikka emirundi 10 ojja kwongera kwavuwala n'ekikoyongera ku kyavuwaza buli lwowanattuka eno nti ŋŋenda kubikka. Era oyo omuntu ogamba nti Walumbe era tasalirwa era olwo tasalirwa, oyo mulalu. Yesu nga yabatiza, Muhammedi nga bakomola, saddaaka Walumbe bw'atasaddaakirwa na kumuteeka ku kabonero ka musaayi mu kyennyina ku bigere mujja kufa. Era asamba omusaayi ogwe basalidde ensolo ye n'anywera mu bigere ne bamusiba enkanamu ne mubeera abagagga ne mubeera abawanguzi. N'asamba ebyoto bwe mba temukikoze gwe ne bw'onoogenda n'obikka ate yennyini yakubuulira nti genda, si kuloota. Abamu mwekwasa ebirooto tebimutategeera. Jjajja yeeyogerera era n'ezennyanga bwe ziba tuzisimibwa yazoogera. Tezange zaabeeranga 2, ezange 5, 7 tubala kwemu okutuuka ku 9. Era yayogera n'emiti ezigiganzikibwako yabikolako. N'ayogera emiti gye, ennyanga obuwanvu bwazo, netteete ne mulireeta, ne muleeta essanja, ne muleeta emiramula, ne muleeta enkoni, ne muleeta enkuukuulu, nayo ne mugireeta ne mugiteekako ne zikubwa. Era nabibalaga mu kitabo kyange ensalya n'ennyingi za Lubaale, omukolo gwa bazima ennyimba za Walumbe mweziri. Ne bw'onoobanga omukozi naye nga senkulu tazze kusiba nnyanga, kwe kufuna ebizimba ku nabaana bye byenda okwesiba, kwe kubasalaasala ewammwe okulongoosa, kubanga temwasima nnyanga za Walumbe. Si zino ez'ekiswa nti zeereeta, ziri zisimibwa senkulu ng'amuyise ku mutwe ne ziragibwa n'alagibwa. Bwe kiba tekikoleddwa ekyo mumala manda. Ate era waliwo habiti. Oli n'akugamba nti omuzimu guli ku Bantubalamu, ate Najjemba yaliko Mukasa, Lunkuse n'abeerako Kiwanuka, ate gundi ebyo bya kito. Awagenda ekkovu ne Sonko toyinza kubeerako muzimu. Omuzimu ebyago byonna bibeera ku ggwe kwe gwogeredde. Era senkulu amuyimi aguyita ng'amaze n'ogunaaza nga bwe nayogera ku kino bwe banaaza omuzimu ng'omaze n'okugabula ekijjulo ku ttale kye nayigiriza luli. Ne bamukuma ekyoto omuzimu ne baguyimiriza mu kyoto ne bagaya kale yita Lubaale wo yenna tumwetaaga kuno ku jjoba ly'Abantubalamu. N'amayembe go n'ebitambo byo. Sigamba nti ono aliko Kiwanuka ate Kiwanuka ogenda awalala. Gundi ali Jamani nti ate aliko Musisi. Ebyo bye mukola genda obiraba abalina Lubaale w'engeri eyo. Ababonyaabonya. Abalala bagudde n'eddalu. Ate mu kika tebeerayo musamizo omu.
bataata ne kubasenga wateeka okubeera waabasamidde oyo Lubaale waabakulu isabo liba lyabwe. Nammwe abaana muteekeddwa okubeeramu abatono ennyo bana nga buli omu aliko omuzimu gugwe ne Lubaale waagwo. Ne abaana be tuzadde nawo wateeka okubeerawo abaana wava enjogera egamba nti emiti emito gye gigumiza ekibira nga n'emikulu mwegiri. Ate gwe omwana toyinza kusamira Lubaale wa taatawo, tekisoboka, ogenda kukula. Buli obuko bujje ojja kuba n'omukyala webake naye oba n'obaalo tayinza kubeerako muko. Kyekiri kyobola nti emizimu gikyuka, gw'osamira jjajja abeera mwami wo abeera muganda wo. Abaana be tuzadde bate be basamira bakitaffe kubanga tebabazira. Teri yasamira kabandwa kamu. Ezo emmandwa ziba nnyingi. N'olw'ensonga eyo mukwano gwange mpuliriza njogedde bingi. Ono yaŋŋamba nti waliwo omukyala eyajja mu kirooto n'aŋŋamba okugula olugoye oluddugavu. Nti sigula mbulweru. Jimanya waliwo yandagula n'aŋŋamba ngula olugoye oluddugavu. Omukyala n'ajja mu kirooto n'aŋŋamba ffe tuli balundi tukozesa byeru. Kituufu tuli balundi. Jjajja munnange olina kufuna mulundi. Musawo omulundi yamanyi bakola mwe babasiba maliba nezo engoye. Amaliba ensolo ne mugigula ne bakusiba eddiba nga naffe bwe tusiba eddiba ne bakola ebiteega byammwe n'amayembe gaabyo. Taata Sali enkonya nkutumidde nnyo. Omwami oyo amanyi okukola ebyekirundi. Nkutumidde nnyo muzeeyi Taata Sali. Abakola ebintu by'ekirundi gye bali. N'abakyala bamanyi ebintu era biringa Munyarwanda. Nawo Munnarwanda akisamizibwa Munyarwanda kubanga ekireetera ebintu ebyo. Ennyimba buli Lubaale buli mpewo erina ennyimba zaayo. Kati baba lundi nze ndaba takojjange Taata Sali. Nze yita amalibwa baayo. Ezo ennyimba ze bayimbira emisambo gyabwe ne zikira. Ogenda kuyimba ki? Ekiteega ne kijja ne kisanya. Kabe Munyarwanda agenda okuyimbira Ntabihaago ekitambo kyammwe alina kuyimba ziwana Ntabihaago ng'ayimba mu Lunyarwanda. Nyabingi mu Lunyarwanda. Mugasa mu Lunyarwanda. Kiriroliro ekiwanuka mu Lunyarwanda. Tojja muyimbira zino zaffe ez'esserubwatuka najjayo. Emizimu gye baziyimbira nazo birala mu Kinyarwanda. Omunyarwanda yakola ku Banyarwanda. Omunyankole naye ateekeddwa okubeera nga yasamira mpewo ez'Abanyankole. Ennyimba ezigenda okugisamiza ng'azimanyi okuwongerera Omuganda asobola okuwongererako. Naye ate agenda okuziyimbira ozikola n'okusiba abalongo ateekeddwa kuba Munyankole. Muzeeyi Kateregga Esseguku nkutumidde nnyo. Musajja Muganda naye yasamira mpewo z'ebukojja ez'Abanyankole. Eyo ye ekitundu ekyo akitegeera. Yasamira Lubaale wa bukojja bwe. Nga balina kojjange Ssentongo eyasamira ez'Abasaami obukojja bwe. Bannaye njagalayo omusawo omulaŋŋo amulina onkubira ku ssimu yange. Njagalayo omusawo omuluulu. Waliwo abaliko empewo ezo naye nga zoogera luluulu zoogera lulaŋŋo nga zeetaaga mulaŋŋo. Bambi nkubira ku ssimu ya 772 56 33 ndiwo okuyamba oba Walidi 070 56 33 Namaganda ebusaabala ndoota oli ambuuza ensawo yaffe enkozi nti eruwa kyajjawo akulaga era bye nagambye nti okusamira n'ogamba nti taata antadde Lubaale alina okubuuza yirizi y'omuzimu. Omuzimu ne gumubuulira yirizi. Senkulu n'akukolera yirizi yaagwo. Emiti n'emiddo n'ensolo ezigenda mu yirizi. Ate era alina n'okubuuza Senkulu alina okubuuza omuzimu ensawo ya Lubaale wammwe. Va ku zino ezisalwa ku mbugo oba ku ngoye. Omuzimu ne gugamba nti yaffe embaalwa yasowolwa. Ng'Abanyarwanda bwe baba bakozesa entoloogo akasolo ako ke basowodde. Eriyo asaba emmese ey'ensomba byuma. Eriyo asaba akasimba. Eriyo asaba emmunyungu. Eriyo asaba ebgunju.
eriyo asaba enkerebwe. Eyo ensawo senkulu n'agiwanga n'emiti n'emidde egibigendamu. Senkulu jjajjaawo gyakuwa ne mugendamu ebintu byonna byonna ebyandawula. Ensawo yammwe ey'obugagga n'ebyakkaffe oteekeddwa okugifa nayo. Bw'obanga oli mukazi, senkulu ateekeddwa ate okutunga n'ofunayo ensawo eyawuluttula ey'olugoye. Omuzimu gye gulina okukugamba. Fe abasajja twajjajja mizimu gyagala nnyo olugoye olwakkaki. Abakazi baagala nnyo ensawo eya kiragala oba enzirugavu. N'ogenda ku kyalaani n'otungisa akasawo bino abakyala ne babukola mu owino mwe bassa ssente kawuluttula. Ensawo eyo ey'omukyala gye bayita kyafa kirinaki era ebeeramu ebiteekebwamu. Mulina okubeeramu akatundu k'omuziro gwe n'akamaama we n'emiti emirala n'emiddo egya kaffecce mukuŋŋanyiza ssente za Lubaale era mwanyi mukuŋŋanyiza ssente ezigenda okugaggawaza n'abaana bo gw'omukyala. Ensawo eyo temubula katundu ka muziro gwagwo era temubula katundu ka muziro gwa nnyoko. Omwana azaalibwa abantu babiri. Omusajja yaffe eyitibwa Kamungolo naye erebeeramu era ebintu byebimu. Senkulu n'agikolera nga n'akagundi kaffe tekabuzeeko kano akasenyanku. Osobole okusenya enku mu kisenge mu kitanda ate osenye ssente. Era senkulu yabikolera n'ebyakkaffe yensawo jjajja gyakulaga. Abamu kati nga jjo eminyarwanda gyagala nnyo ekkutiya, nsawo y'ekkutiya oba ekikapu. Mukwano gwange Nabanaganda ebusaabala ndooza nkuzzeemu Kagwa ndoota nvuga akagaali. Oyo Kibuuka Omumbaale yakubanja bayisikolo maanyi ga kifuba era yasaba n'omuzimu. Oyinza oba oliko omuzimu omusajja gwagala nnyo. Abasajja baliko emizimu emisajja ogula akagaali ka bayisikolo n'okavugako maanyi ga kifuba teri kyenja. Era ogaloota nnyo enjuki oliko ejjembe erya muzinda. Kintu kino nkinnyonnyodde nnyo ne mubiwulira ne temukwata. Namuzinda atambulira mu kisanafu yatambulira mu nsanafu era bw'aba awangibwa n'ekisanafu kibeeramu. Muzinda yatambulira mu njuki era mubeewamu namunswa wa njuki ng'awangibwa. Muzinda ne namuzinda byawufu. Era nga bw'owulira muwanga emmandwa ne tuba n'ejjembe lye muwango. Era nga bwe tubeera n'ejjembe erya lubowa Abanyarwanda libayita luboha ate nalyo lisibwa kasowole waalyo naye bamuyita lubowa n'asibirwa neryoka likuwa obugagga. Debula enkoko njeru kitaffe yagaana okukola Lubaale maama n'amutukolera naye muloota twesemberera ne wajjawo ekizikiza. Taata wammwe yaloga Lubaale yamukunamira. Waliwo omukolo gwe baagala okukola Lubaale alyoka amuwekubire bulungi era ekiveemu. Rasta Junior lwaki nerumaaluma nnyo olulimi ekyo kitambo kyaffe kyekikubanja. Ne mukwano gwange emmese zimugegena nnyo ebigere. Ayina ensawo y'ensomba byuma yasamira ekitambo kyaffe kyekitambuliramu emmese. Era ajja kulya ebikoona ebikuba ku nnyumba okwerotolera okwemazisa kuloota nga adda ku ssomero. Buli lwoloota nga odda ku ssomero kiba kitambo nti okyabonaabona emyaka gye wamala mu ssomero gikubiseemu emirundi ebiri ng'obonaabona oyongere ku gy'olina kwe kuzza ku ssomero. Era kyekiroosa ensenne kyekiroosa enswa. Kuloota gye wasomero olaba abakunamira kwemazisa kumeketa mannyo kulya bbumba kulya njala biswa kumera mu nju kuloota basezi kuloota nnyama banne biba bitambo byaffe. Kulaba omukyala akunamira akulaga obwereere otigaatiga obukyala ekyo. Ufa abasajja ne kika akasajja ne keefeera ne kabeera nga peeni. Ne bw'onoonywa eddagala kooko liryoko ne bw'onoonywa ensiiga eddagala nga tokoze kitambo ekyo. Ale ne bw'onoofuna omuti ogukola kindi muti bwe buti toyinza okujjako ng'okoze musambwa. Lubaale ng'akubanja ne bw'onaaba eddagala tebivaawo. Ne bakwambulira ku nnyanja Victoria tebivaawo. Ale era nze mmanyi kibuuza abantu. Toli agamba nti agenda kujjako Lubaale ye nga tayikirejjaako wuwe. Yaani ayagala obwavu.
ye mugagga nnyo agamba nti agenda mukujjako. Lubaale akukwatira omulenzi ennaku 4 mu lubuto lwa nnyoko nga wakeetonda omuwala 3 ozaalibwa naye toyinza mwejjako. Era kyovulanga ova butongo olwala buli ddakiika obeera mulwadde n'ebizibu n'atera okumaliriza. Wiriba Debora enkoko njujuzeemu nono yambuuzizza amayembe namuzeemu yanga nsobola okusamira empewo esukka 3 Wiriba ebusunju era nezizika eddagala ndoota ntikka motoka amayinja mu kirombe gyenkolera olusozi. Wiriba mulekerawo okwezizika eddagala. Fenze eddagala lyemmanyi ewaffe mu luwangwa nga Lubaale akuluma oba nga ayagala akuwa obubaka. Twezizika nnyingo y'omuti gw'amawogo nga gwakalira ku muti n'omenyako oba olumuli olukalira. Awo Lubaale ajja kukubuulira oba tomuloze kuba gyo miggo gya Lubaale. Muwogo nga akatabi kaakalira kuli n'olumuli olwakalira kuli nga lwakalira ku kisagazi. Diyarugaba Ronald Kawempe nfuna ebinkozesa ekyo kitambo nkyogedde ewammwe kye muyita nyabingi. Mbuuka mu bbango ekibuko omumbaale ndoota ndi kusomerera kitambo kyaffe nfuka ne ku buliri era bw'onooba tobikoze Diyarugaba tojja kutereera. Nasanga enkaze bukulu tusomese ku balongo basobola okwesibira nga kitaabwaganya. Abalongo bonna obasiba kasofuna omukyalo omusibi emikolo gino egy'abangi ogivaako kasoba n'obulira bwo noonya omukyala asiba abalongo osiba abaana bo n'enkoko zaako ng'ekisinziira balimu ki abaana obasiba emigugu ogyeterekere era ogitwala ewammwe ekika ky'abaabana kibalume era okujja ewammwe balisasula ente 9 n'embuzi 9 n'enkoko 9 n'esente ez'okutereka abaana bw'oliba ofudde. Bridget Ekaleerwe mange yafa kati emyaka 15 ndoota jjajja musajja amuzaala nga tunyumya oliko mpewo z'ebukojja. Jjajja oyo yennyini ali ku ggwe kati bakulaga nti walumbe yeyatta maamawo kati olina walumbe w'ebukojja. Buli lwoloota omuntu eyafa ng'oyumya naye manya nti oluganda lw'olina naye lwe lujja nti yemmandwa ya walumbe esaidi eyo gy'oliko. Bw'oloota bukojja manya w'ebukojja. Bw'oloota jjajja mukyala manya jjajja mukyala. Bw'oloota ewammwe mu kika taata oba maama taata manya nti walumbe gw'olina wa kika kyamu. Bannange bitagenze bulungi mu nsaasite njagala nkome wano. Programu n'ebiro buli wakuna kuva ku ssaawa 4 kutuuka ku ssaawa 5 ez'ekiro. Ebijja nja kutandika okuta essimu naye nkyasomesa bingi nnyo nga nga bwe mumbuuza essimu era byebintu byoto bye mumbuuza nange nenva nka mwana nga aleba ne temunkubira ssimu kiro temunkubira ssimu ku makya nti naloose ssimu ebiroto mbiddamu biddamu kuva ku ssaawa 8 mbeerako ebyange byenkola obudde obw'ekiro bwa bw'abaana bange n'abakyala kwa sitoozi wera 12 tokuba ssimu kumbuuza birooto. Ebirooto mbiddamu kuva ku ssaawa 8 kutuuka ku 12 tozuukuka kiro nyimye ne mukyala wange tuli mukabu twerigosola mbuuka ku ssimu eri kigo kyange nkwata ssimu nedda twebeereremu ate kitegeeza ne bwe naabikugamba ogenda bikola leero tulekeraawo okuddamu ebyo volongoto. Aweereza ebibuuzo 772 536 3344 oba walidi eyemu 536 3344. Abali e Bulaaya mwe namba tumidde nnyo benyinziza mu nsonyiwe ku lunakayiza mbeerayo buli lwakubiri ssaawa 4 okutuuka ssaawa 8 olwa kafyu ate n'olwa social distancing esigadde embeera yeeka ewange esseeta atakuumira mpeera. Ndi mukozi wa Metro FM kuva 28 okutuuka nakati. Tusinkane kusane nga nkola kadongamu kuva ku ssaawa 4 okutuuka ssaawa 6 ogw'omutuntu atakuumira mpeera. Omukunjo omutonnira enkola
obutabeerabira mu bisekuusi baagala nnyo lwa buteeraba kyekyo bannange ekyaggwe nabuuka